Walo listi eya fulumye eya mawanga agasinga okwogera oluzungu mu Afrika. Mwinzo okumbuza lwaki omuntu omwinzo okera okwacha nakubuza ekibuzo nti lwaki Afrika fe tetuina official language zaffe, lwaki tukozesa nnyo ennimi engwira, ennimi enzungu, ennimi esinga okutrendinga mu Afrika nesinga okubeera common, oluzungu lwesinga okubeera common, lwesinga okukozesebwa, olulimi oluddako oluswahili luli common nnyo, oluwalabu nalwo balukozesa nnyo kuba abasiraamu bangi mu Afrika n'abalabu bangi. N'ogenda ku lulimi ky'olusinga otambula awo olufalansa lwe luddako ezennimi ezisinga okutrendinga mu Afrika. Kino nno kibireddera mbyafaayo ebya Afrika. Ekisooka kya byonna twafuna kyemwayitanga Scrum and Partition. Ensi ez'abazungu ezaali ez'amaanyi Belgium, France, Bungereza zajja nezisalako Afrika ne ziitematema Afrika eno yali wamu ne bagitematema buli omu atwalako ekifi okusinziira ekigwanga ery'amaanyi. For example nga Bungereza yatwala Uganda netwala ne Kenya n'amawanga amalaga yatwala, France netwala Rwanda, Germany netwala Tanzania n'abasigadde. Kati ensi ey'abazungu eyafuga ensi mu Afrika nga bw'olaba nti Bungereza yatufuga twalina kuadoptinga kalicha zaabwe n'enkola yaabwe. Abafaransa bafuga Rwanda yadoptinga byabye ebyo. Belgium bwe yafuga Congo era Congo yatwala nnyo ebintu bya Belgium ne France bibasinga okutwala. Kati nitwe nga tuli awo nitubeera nga tuli brainwashed tewakyemangamba twatwala embeera zaabwe, ways of living, ebyokusoma tuyisanga bazungu atamanyi tuzungu abeera munakyalo biki bwe bityo. So awe tuli mbadde kyasingeza kubalambikira. Then ensonga enatuviirako fe obutaba na nnimi zaffe nga bw'ogamba nti official language gata Africa yeriwa. Nga bw'olaba abazungu balina ezaabwe n'osanga ensi nga boogera Luspain period, n'osanga Abangereza nga boogera Luzungu, Faransa, wani waffe tuli mixed olw'ensonga Abafirika tulina ethnic groups nyingi. Bw'onjogera ku ethnic groups ne tribes manyogera ku mawanga. Otuuka mu Uganda nga mulimu amawanga 55 languages. Kati amawanga 55 mu Uganda Abaganda Abasoga bakibaki temuzwa kuba na lulimi lwebagatta. Buli omu abeeraga apromoting olulwe nebakubadde Luganda lusinga okubeera olw'amaanyi mu Uganda, naye tulina amawanga mangi. Kati ekyo kiremesa Africa okuba n'olulimi olwayo kubanga tulina abantu bangi Abafirika aboogera ennimi ez'enjawulo ne cultures ez'enjawulo. Kati listi yafulumye ey'amawanga ago agasinga okumanya Oluzungu, amawanga agalimu abantu abasinga okwogera Oluzungu mu Africa, mukimanyi nti Uganda yakulembedde listi. Uganda y'ensi esinga okwogera Oluzungu mu Afrika munna, ffe tusinga okumanya Oluzungu. Olasira basi kwetusima n'ebirala era amawanga mangi gajja nnyo muno bayiga Oluzungu. Ensi eyokubiri South Africa gye barankinze mu kumanya Oluzungu nabo baloogera. Namba 3 barankinze ba Nigeria bakusatu mu kwogera Oluzungu mu Afrika. Mu namba 4 abana Kenya mu kwogera Oluzungu mu Afrika ekifo baakitutte. Abatanzania, abazambia bakutte kyakutaano mu kwogera Oluzungu mu Afrika. Botswana yakutte kyamukaaga ensi eri awo wansi mu kwogera Oluzungu mu Afrika. Zimbabwe wa mugabe bali mu kyamusanvu. Malawi bali mu kyamunaana. Ghana, Malawi ya munaana, yes. Ghana ya mwenda, ate Rwanda ya kumi. Rwanda ya kumi mu kwogera Oluzungu. Wenasemba okubeerako e Kigali omanyi y'ensi esinga okunsanyusa mu Afrika, I think gye njagala okuddamu ate nkyalemu neera. Nagendayo abanyarwanda bali boogera Lufrance era lwe baadde boogera, wabula omulembe guno olw'ebyobufuzi obutakkanya bajja wakati wa France ne Rwanda ne bajejjako. Kati France tekyali akulagana Rwanda eri awo ne basalawo badoptinge Oluzungu. Era Abafalansa abanyarwanda Olufalansa terukyali official language yaabwe, baadoptinga Luzungu. Era omugigi gwonna omuto ogusoma e Rwanda gwogera Luzungu. Era e Rwanda basinga okumanya Oluzungu baana bato, abaana bato P5 P6 kutuma kukoma nga musinya wano be basinga okumanya Oluzungu. Era bateekawo bakola project ya myaka 2, 20 years from today Rwanda ejja kuba esaanikire Luzungu lwereere. Era e Rwanda abato abakulu tebamanyi bulungi Luzungu, naye abavubuka abato bamanyi Oluzungu myaka 15 okudda wansi bamanyi Oluzungu. Era basoma mu masomero kati
so ensonga bwetu weli bali mchakumi kale no awatumiride zewa semano mwole nyoko nga mtugubira.